wakupota. But anyway, nga maliriza kamba we kumbozi ya Ykee Benda twabagambye jonti ya gudde kabenje mukulu no tetwamufunye jo tumufunye lero katoke tufune mbozi ye what happened singa byavamu gabirala kitegeera fakusera bisele bisingo muntu ava mu motoke utatita kuwa mulamu ku ngeri bwogira wamu bwe yafana mu kitegeera ne mukama mulungi nze yambadde ekisa ne famire n'abalenzi be nali nabo matuli balamu fanyi wali ye bulijjo beebuuza baagala okumanya akabenje kano kajja katya abamu bagamba wali onyweddemu kiki abantu abamanyi era mikono gyange gimu gyankera ne bagamba Ykee this can't be alcohol okitegeera because bakimanyi omwenge si kintu kyange so bagamba Ykee mana storage so kuddamu kigwali mwenge kuba saawa zaali bbiri kitundu awo zigenda wera satu tuli ku kikubo kye Boston kino ekidde salaamu nsula yomu ku balenzi nzire ewaka kuba tubeere nomanyi gye mbeera buziga so nina okomawo nzire kyebuziga kikubo kye Boston kirimu amakoona kati koona eri mutuba tulimpa ebuzinga bwetuti waloole najja nga ataddeko floodlights ez'amaanyi n'atukuwamu amataala kati mukwagala omuviira bwenti tunula mu geeti ya musajja nvuga speed I was on high speed nkuba geeti musajja ne ngiyitamu nkuba emmotoka ye mpaka ku kisenge mpakitiye ku kisenge wenza wentomerera feesi ndoza alabirwamu kano bayita bakyako aeremabega then ne steering yakuba mumwa nenindo kali kaku I don't know how kyemmanyi kyokka nva ku steering yoko nga mpuliranga kubaida amazzi akokya at once atakava kusigira nga feesi yonna eyo kyanyonyonga there's a heat kati abaali bandaba ne bamanyi okaba nalifana emotoka yaleeta erina eyabbanga tezaavaayo ate ezirina so nvaamu banzijamu ntambula bulungi kweno omuguno ninga wulira system erimu neyo wano mpulira ndiwe nti mulira omupulira omulimu feesi so nyangula eri bagamba abantwalayo ngaavuddeyo kumbe amuje amusitudde nga manye awuuna takaaba naye nga omwana nga omwana abadde ki omwana yali atudde maaso ne maama we mwali kulayini ye nemaaso yes so mubuuza dda nti ali okay nagamba cliff mukebedde ali okay sokootuule gwe ngate omusaayi nagamba ogugugwo gwabasamukira ngamba gwange so ne bampapira ne bantuuza ebbali ne banzijako essaati ne batandika okugazagaza kati omunanyini nyumba waaviirayo muzeeyi aya mukambu mutyangayomba naye nga byona tosaba bikola kibiwulira stevini omu ku balenzi abaana kunzijao bayanguwa nnyo nga tebanaana kutegeera ani yagize nenvaawo kyovuola aba temwamanya ekintu kyonna from the time accident weyaliwo paka wembitadde naye sinakitegeera paka kati kuba ne physics omuntu ono gwe nasoma ngamba inertia force bwosiba olina okudda ki so emmotoka yasibira ku kisenge maama omwana n'omwana kijja kitya nti tebaakola ki bali besibye seatbelt no nze nali asibye seatbelt ate gwe wafuna obuvune obw'amaanyi bali so ebyo mukama bwato bwe yogera n'atuyamba nnyo kuba ndowooza nandikutuse bannandikutuse zisimana singa maama omwana oba omwana eyafuna obuzibu buzirawa okitegeera tosobola kwesonyiwa yufiire okuba obufaananyi bungi nogamba singa naweetedde wali singa nakoleki naye mugamba ye bali tulinatunulayo eyo yonna bali bulungi muddwayo wagenze bakebedde omutwe nti gukyali mulamu omutwe tetunakukebera naye njagala kwebaza okutuusa okwebaza kwange eri bamuyita batyo omulwanyi bahiro hiro bamuyita mu luganda omuzira wange dokita niki yanyanguira omusayi guyiika bitya teyalinda simanya bansanyalaze olumi nemebuulira yagamba onajja kuvaamu omusayi gujja omukamula omutu yatungirawo ekyenyi nenyindo nayanguira enyindo nali sisa nazisiza mukama ate omuguwa okumukamula ogwakubba was a tough time na nesimu najja nesimu bebakwatanga tochi n'abalenzi
mulisanga tochi musajja natunga tekwali musajja nazi olonati abo batuka wo batya okugundi masimu bana balenzi bakuba masimu nenda afunya accident nenda afunya so abantu bawera abange tuyali bayabwera kubatiri ya manya so bwe ntandika stabilizing ngo back cleaning nyinde ntandika simula amaso enyindo yali nkoze bubi nyo so bagi cleaning abla Kale, chibi nyo, but we are proud that you okay. Wasuna, temudamu kumuwa iliza siye ya letera wa Ykee Benda, akabenje katimuchitege de, abade bagama ndisuna ya mweleze mandu wa sumanya, ya na yugana mwogeda. So, kankoma wanuruna kuruwa lido. Thank you so much, bitubade nabo. Mugudu wa Jonah Jackson, kansala wena kawa 5, nze mbade na mwe. Tukena kuingo ya mprogram tushachanche mkama bankumire, stay blessed. Roundabout, ewagidua. Ika ibanda sente nga mwezi. Sente zona bari zitutene ni bande kila mukama na yamba. Mukama na yamba drink, yalimwe chama, atenga, yatongo zewa wa UMBS. Wamune. GoTV is everyone's favorite place in Osekukuru. A place where strangers become family and have mikwano. GoTV kekafunda cafe in Osekukuru. Get your GoTV decoder, GoTenna, and a month of GoTV Max for as low as 89,000 shillings. Ba customer ba fi tubenyimiriza munyo chetuva tugamba anti thank you. We got a message for you from one of our general managers. Nkula musiza mukyala namutebi. Amanya nze Joseph Bogera, senkulu waba kitunzi mu MTN Uganda. Gwo mu kuba customer ba fa benkizo. Era buno obubaka bwa kukwebaza olw'obuwagizi bwo ebbanga lyonna lyobadde ku mukutu gwa MTN. Bannanga abali awo banakubuulire tuli tukusibidde. Tugamba thank you. Era webale kwagala MTN. So, we have a token for you from MTN. Eranga twagala okutukiriza ekiroto kyo eky'okutandika business. This is the token we have given you worth 1 million shillings. It's a shopping voucher. Wow. Mwebale kumpagira nange, mwebale kumbererawo. Kino si kirotangako. MTN yekola ebituufu. Everywhere you go, MTN. Yadde okuvuganya kubaawo olw'endowooza zaffe ez'enjawulo naye Uganda ye nnyaffe Fine yafe. Ducha chanche, ewagidwa. Baby Junior Jelly na Baby Junior Soap mukwano gwa bana bange bwe maloba naza mbasi nabijeba tobanabwe nga bamulese dda ekyama anyiriza abeba sabulungi